Omulamuzi wa kkooti yatuiddwa Henry atawulayo olwaleero awadde ensala mu kusaba kwa munnakibiina kya UID Isaac Maddoku yasabye nga yayagala kkooti okuyimiriza omupoliisi AIGP Godfrey Bangirana era ng'alagidde Bangirana ayimirizibwe bonna biretadde mukuba musaala okutusanga omusango okulemeza mu woofiisi guwedde. Maddo yadukira mu kkooti nga wakanya Bangirana okweremeza mu woofiisi ey'okulabirira n'okutegekera poliisi ng'ekisanja kye kyaggwako nga 17 gw'omusanvu omwaka guno. Maddo yagenda mu kkooti ng'ala Bangirana gibe mu woofiisi n'ekkooti okulangirira nga wali mu woofiisi eno mumenyi w'amateeka aliddirye bannansi ensimbi z'omumusolo z'abadde akozesa mu bukyamu. Maddo nga yawiwako pulida we David Mushabe basinyukidde ensawo y'omulamuzi. Tufunye obuwanguzi nga butegeeza nti omukulu Bangirana agira ava mu woofiisi era we twogerera wano bw'omusanga mu directorate ya logistics n'engineering eya Uganda Police mukwate bukwasi ate omutwale ku poliisi eri okumpi awo lwakubanga talina buyinza John Aruli kubanga akyali mu ofiisi eyo. Omusolooza abadde afuna mu misaala ate nga talina ndagaano emuteeka ku mulimu ezo tugenda kuziwoza mu musango guli omunene era tujja kubanga tusaba nti azikomyewo ze yafuna mu makubo agatali g'amateeka. Ate omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road Esther Amabirisi ategeezezza nga bagenda okuba omusango olwa gavumenti bwevunaana omutegesa ebifuula Anu Mukasa amanyiddwa nga bbajja oludda lwa gavumenti okulemererwa okuleeta abajulizi mu musango. Oludda lwa gavumenti luzze lusaba okwongeza omusango olwa fayiro ya poliisi okubanga tirina gifuna nga kino kyewunyisizza nnyo okuliira abajja Erias Lukwago. Should we pray that he be pleased to dismiss this case? Because, honestly speaking, there is no sufficient cause shown why this matter should be done. Yeah. Omulamuzi w'asinzidde n'oludda gavumenti omukisa ogusembayo nga 2 omwezi ogujja bajja kunaanibwa omusango guli ogw'okuvuma n'okunyiza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni nga 2 December 2019 babe nga baleese abajulizi bonna nga ne police file w'eri bwe banaaba tebakikoze omusango gugenda kugobebwa. Ate akulira ebikoko bya poliisi ku CPS Anula y'asosoka obujulizi mu musango munnakibiina kya FDC English Lindawe gw'avunaanibwa okuba n'okulumya omupoliisi malo bali masiko omulamuzi Esther Amabirisi era alumiza tulinawe nga bwe yamulaba ng'aliko omupoliisi kwakuba nga akozesa obucupa bw'amazzi akakakasi n'okumuyira amazzi bali agenze okulaba bakwatibwa ku kkooti ya Buganda Road oluvannyuma lw'okuba omulamuzi Gladys Kamasanyo akacupa bwe yali awasala emusango nga Dr. Stella Nyanzi. Mugirira avuka bano mukago kuli wanyira Simon Waiso Abdalla Ojobiri Agustini Kabali Joel abalina be Fatuma ne Katuma Moses bade masiko mulamuzi Tera Maris Amabirisi era nga bamaze mu kosa mine misango tano kuni ko kuma muliro mbanto bwe bali mukuti okuba omulamuzi akacupa okutataganya kuti n'okutona ebintu bya kkooti gino bajeganyira bade bayambibwako bannamateeka okuli Isaac Makadde ne Erias Lukwago.